Hello everyone, Babuza ko, Mabonga ko. Welcome back to Manyabino Musawo Mase. It's me and I, Musawo Masewo. Ebirooto Namakulu Gaabyo, party number asatu, over party number 30. Katutandikirewo nasoka. Asokera dala, ye, tushemene beka, ogambanti walota ngoli na abazungu, nga mugenda kuli nyanyonyi. Ekirooto ekyo kitegeeza ogenda kusukkulumawo ku bulamu bwo engeri gye wadde obutambuzaamu, ogenda kusukkulumamu odde ku levo esingako ku gy'obaddeko. Addako Nakalema Sylvia ogamba nti waloota nga boyfriend wo akufiira mu ngalo ng'akugamba nti akwagala nnyo. Munnange Sylvia, boyfriend woyo okuloota ng'akugamba ebyo ebigambo kikulaga nti akwagala nnyo. Naye era ekyokuloota ng'afudde tokitya, kubanga ekyokuloota omuntu ng'afudde aba yeebase akuse nga tafudde. Addako Trisha Ruthi obuuza nti kitegeeza ki okuloota ng'oli ku mulimo ne weewungulamu katini ate bw'ogezaako okudda n'obulira mu kkubo naye n'osanga abawala babiri ne bakuwa ensawo ya bulaaka n'ogirumamu ekituli ekinene abawala tewazzeemu kubalaba. Ekyo kitegeeza nti waliwo abantu abagezaako okukola ebikyamu bikuugule ku mulimo gwo oleke kubanga ogukolanga gwe waalibadde ogukola, oba bikuwugulire ddala oguveeko. Naye osyasobola okubanga weesabira essaala nga ebintu ebyo nga tebituukawo eri obulamu bwo. Ky'ova olaba nga bbaaga gye bakuwa wagirumamu ekituli kitegeeza abawala abo tebaali balungi. Neera osobola okunaaba ku ddagala akatta ddogo akambula, bw'oba oli bweru osobola okugira ng'onaaba ku munnyo oba kozesa n'ekukanfa vidiyo kweri ku YouTube channel yange Manyabino Musawo Mase, obeerenga weerwanalwanako mu ngeri eyo. Addako Jimuleza ogamba nti waloota ng'oli ku ssomero abasomesa ne bajja okukwata n'omala n'obuka mu bbanga. Munnange ekirooto ekyo kitegeeza ojja kuddamu kko katini emabega ate omale owangule, ky'ova olaba nga wabuuka ki mu bbanga ojja kufuna obuwanguzi maaso awo. Ekyokudda emabega kituukawo kaseera katini n'omala n'otereera. Addako Joint Olo ogamba nti waloota nga weekoledde pupu wenna ng'ogezaako okwesangula naye nga taggwaako. Munnange ekirooto ekitegeeza ojja kuba ofuna ssente nga zikusanyusa sinakindi nga wazifuna dda. Addako Nabukenya Grace obuuza nti okuloota ng'onoga emmwanyi kiba kitegeeza ki? Ekirooto ekyo tewatugamba mwanyi oba zaali zengedde oba tezengedde, naye okuloota ng'onoga emmwanyi we ziba nga zengedde oba ojja kufuna mu by'okola oba mu by'ojja okola maaso awo bijja kuba bikutambulira bulungi. Ne Sofia Nakiwala Maureen naawe wagamba waloota emmwanyi ezengedde, gwe watubuulira bulungi nti waloota emmwanyi nga zengedde. Addako Shakira Pounce ogamba nti oloota nnyo ssente 3, 5, 8, 1. Munnange Shakira Pounce ako kabonero ka bwavu, ojja kuba oddamukko emabega mu byenfuna oba mu by'okola. So munnange teweeraliikirira, fukamira wansi obeere nga weesabira buli kimu kibeere nga kikyuka. Addako Tumwejuche Agnes ogamba otera nnyo okuloota ng'ennyonyi egudde ewammwe. Munnange ekirooto ekyo kitegeeza nti by'olina okukola okubeera successful bikulya okumpi. Ennyonyi eyo kasiteebeera nga yalandinzewo bulandinzi nga teyagwawo nga ngeri ya accident. Addako Akankunda Nashi ogamba nti waloota ex boyfriend wo nga muli basanyufu nga mukola business mwenna, kyokka n'agamba girlfriend we omupya nti akuwa engatto ze girlfriend we n'azikuwa. Ekyo kitegeeza nti
Ex-boyfriend woyo yandiba akulowoozaako nnyo oba naawe wandiba ng'okyamulowoozaako. Addako, Aine Gracious ogamba nti gwe bikusobedde by'oloota byonna oba tolina ky'ojjukirako yadde. Munnange Aine, ojja kuba ofuna ebikoola by'amatovu naye tofuna ensobi. Woba ofunye ebikoola ebyo funa bina oba mukaaga oba munaana togezaako kufuna nsobi. Obisekule, obikolemu powder, obere, obinabe, ennaku nnya. Woddamu n'obanga webakanga byoloota neera tobijjukirako ng'omanya byoloota tebirina makulu gonna. Addako, Patra Moisamu ogamba nti walootanga mukwano gwammwe afudde naye olwamala n'alamuka naye nga mukambwe nnyo ng'agamba nti mwe mwamuviirako okufa naye ng'alinga omulambo ogutambula n'abagamba nti ajja bakolako mujja kakasa. Munnange Moisamu, oyina okwegendereza nnyo mukwano gwammwe. Agamba mwe mumulemesezza, ayinza okuba nga mutima gwe agamba mwe mumulemesezza okuba successful, neera ekirooto ky'omuntu omuloota mu ngeri bw'etyo ng'agamba mwe mumuviiriddeko obuzibu oba okufa oba okufuna ebizibu byonna yazaatuukako, nammwe kennyini nnyini ayinza okutandika okubakola ebikyamu mpola mpola nga temumanyi lwa nsonga ne mukirooto yabagamba ajja bakolako mujja kakasa, so muyina okuba nga mumwegendereza. Addako, Namutebi Fatuma ogamba nti oloota nnyo abayimbi nga Spice, Eddie Kenzo, Palaso, David Lutalo ne Shiba. Ate ng'ogamba buli omu omuloota ku lulwe nga balaga nti bakwagala nnyo. N'abagamba nti okuloota abantu abatutumufu kikulaga nti naawe ojja kuba successful oba ebintu byo oba engeri gy'ogenda okubanga okwasaganyamu buli kimu ekijja mu bulamu bwo naawe kijja kuba kisobola okututumuka oba obeere bulungi mu maaso eyo. Ne Amada Bene ne Akampa Penlopu mwena ansa zammwe ze zimu. Addako, Lydia Love ogamba kino si kirooto naye bw'oba weebase waliwo ekintu ekikukwata ne kikunywereza mu kifo kimu naye ng'ogezaako okuyita omuntu naye ng'eddoboozi terivaayo nga tusobola wadde okwenyeenya mpozzi nga waliwo akutteko. Munnange nabagamba ebyo biba bizimu biyembe omuntu by'aba asindise ebiba bizze okubanga bikuyingira okukutta. Ojja kubanga weebaka omazenga kusabanga. Woobanga ogenda okwebaka malanga okusaba ebintu ebyo tebijja kubanga bikola ki nga bikuddira. Bw'osaba n'ebigaana n'ebisigala nga bikyajja ojja kuba ofuna kawunyira omukole nga bwe namusomesa video kweri ku YouTube channel yange Manya Bino Musawo Mase omukozese bijja kuba tebidda. Weebiddanga ojja kuba osulidde genda bikwatamu obabeere nga babikujjamu bijja kuba ebizimu ebyo oba ebiyembe ebiba bikukyalidde ekiro bijja kuba tebikyasobola kudda. Bwe weegayaalirira bisobola okukutta. Addako, Softy Obedzi ogamba oloota nnyo sisitawo eyafa naye ogamba nti otera omuloota ng'oli naye buli wamu ng'akutaasa okuva eri abaagala okutta naye nga ye teyeefaako. Ekirooto ekyo kitegeeza sisitawo akulwanirira mu bulamu obwa bulijjo newankubadde yafa naye abaagala okukola ebikyamu tajja baganya kubanga babikola kubanga buli wamu aba akulaba. Addako, n'abawooya Robina ogamba nti waloota ng'oli mu kikolwa naye nga tewali akukozesa ng'oba tomulaba. Munnange ebyoya ebibi bisobola okukozesa ekiro kubanga ebizimuzimu ebiyembe byo bisobola okujja nga tobirabye. Bw'obanga ogenda okwebaka gezaako nnyo okusaba ebyoya ebyo ebibi bireke kubanga bikusemberera oba tebijjanga mu nnyumba iyo. So weebigaana gezaako nnyo genda babikwatemu
oba abeerenga babikujjamu kubanga olwedde oba oloosa ebikoze eki bimaze okukozesa biba bisobola okwonoonera obulamu okutta oba okuzza emabega oba okugootaanya ebintu by'oba okola addako Eve 2019 obuuza nti okuloota ng'okaaba kiba kitegeeza ki munnange ekirooto ekiba kitegeeza oba weeyozaako ennaku oba ogenda kuva mu bizibu ebiteera okusumbuwa bijja kuba bigenda bikendeera addako Caroline Namubiru ogamba nti waloota ng'ozadde abalongo waswa ne Nakato ne babeerawo ko ennaku ntono naye ne bamala ne babuuka. Munnange Caroline ojja kuba ofunamu mu by'okola ng'ofuna double profit naye engeri eyo tejja kuwangaala lwa nsonga mu kirooto babuuka oba baafa. Addako Joyce Casey obuuza nti kitegeeza ki okuloota ng'ozzeeyo ewa bboosi wo ate nga mwayawukana bubi nnyo. Ekirooto ekitegeeza oyinza okuba nga ggwe kennyini okirowoozaako mu mutima gwo nga toyagala kituukewo oba ng'otya ekintu eky'okubaawo lwa nsonga mwayawukana bubi so ate n'era okudda emabega mu by'okola nakyo kisoboka. Addako Shari Bey ogamba nti waloota muli ku mukolo naye nga gwe mugole. Munnange Shari oyinza omukolo ogwo obutagulaba oba osobola okugulaba nawe kennyini okyasobola okikyusa ekirooto ekyo. Gezaako nnyo okwesabira oyinza okikyusa ne weesabira ne kibaawo lwa nsonga abantu abatera okuloota nga be bagole ali ku mbaga ye bitera okulwawo okutuuka oba obutatuukawo. Naye saba Katonda ajja kuba akola ki akukyusizaamu. Addako Navanita obuuza nti kitegeeza ki okuloota omusajja gwe waakafuna nga aze ewammwe naye nga talina kyaleese wadde. Munnange Nava gezaako nnyo okubanga weegendereza omusajja oyo ate nga oba omwagala musobole okubanga mukola babiri wanaatuukira ekiseera ogende ewammwe oba oyagala agende ewammwe ng'asobola okufuna kyatwalayo mukwatireko ebintu mbeere nga mukola ki nga bimutambulira bulungi. Otherwise oyinza obutabaako ky'omufunamu. Addako Sivalam obuuza nti okuloota ng'okwata enseenene kiba kitegeeza ki. Munnange Siva enseenene oba oziroota oba ojja kuwulira afudde oba osobola okufiirwa oba ku kyalo ne mufiirwa. Ne Nasaasira Diana ogamba nti waloota ng'okwata enswa naawe ekirooto kyo kye kimu kuba kufiirwa. Addako Josh Jojo ogamba nti kino si kirooto nti naye ebiseera ebisinga w'oba weebase ekiro ozuukuka engoye ze wasuzeemu nga tozirina nga oli bwereere. Munnange oyinza okuba nga waliwo eyakusala ekitambo nga gwe tomanyi. Gezaako nnyo okwetambulira ku plan B omanye gwe kennyini ekikuliko kubanga ogambye buli kase ebiseera ebisinga kikujjira. Singa ogamba buno kyajja lumu oyinza okuba nga wazuukuka ng'oli muto tungi engoye n'oziggyamu naye kyokyeraliikiriza. Gezaako nnyo okwesalira amagezi nga ebintu tebinnaba kusajjuka. Addako Namurondo Edith ogamba nti waloota omusota omunene nga guvaamu ebintu ebyeru nga waliwo agusitudde maama wo n'akugamba nti teguyina buzibu wali waka wammwe mu luggya. Munnange omusota ogwo neera nga maama wo yakugamba mu kirooto teguba na buzibu kubanga ziba mpewo za waka nga zibeera zibakuuma so teweeraliikirira. Osobola okubuuza bazadde bo bo baba bamanyi ebyama nga tebannabakugamba ate abamu baba balongo nga baakuzaala nagwo naye nga tebakugambanga. Kati bw'obanga omusota ogukugira buli kaseera guyinza okuba nga muganda wo guyinza okuba nga baakuzaala nagwo gezaako nnyo okubuuza bazadde bo ojja kumanya ebisingawo. Addako Saala
obuuza nti okuloota ng'olya ffene ate olwamaze amannyo ne gakuukamu. Munnange Saala, ffene taliriko obuzibu, naye ekyamannyo okuukamu ojja kuba ofiirwa omuntu omukulu mu luggya lwammwe oba ojja kufiirwa ekintu ky'obadde osinga okwagala. Addako, Famuhani ogamba nti waloota nga kkapa nga ziri mu kifo kimu, naye bwe wazigoba n'olaba enkoko, enkazi n'obwana obuto bubiri. Munnange kkapa kaba kabonero ka misambwa oba ka mizimu gy'aliba nga gikulumba. Ky'ova olaba nga walaba kkapa mu kirooto, tetumanyi oba mu bubi oba mu bulungi. Addako, Benita Laitoni ogamba nti waloose ng'oli wa jjajja nga munoga butiko. Munnange Benita, okwo kuba kufiirwa oba ojja kuwulira omuntu afudde. Obutiko kaba kabonero ka kufiirwa. Addako, Nangobi Joani ogamba nti waloota ng'ozadde abalongo naye nga tomanyi taata waabwe. Munnange Joani, ojja kuba ofunamu ddabodabo mu by'ogenda okuba nga okola oba mu by'okola. Addako, Beatrice Namasa ogamba nti olwotanye jjajjaawo omukazi eyafa. Munnange Beatrice, naaba omwetango, jjajjaawo omugambe jjajja ndeka, jjajja wafa womula mirembe. Ne waliwo okuba nga jjajja akuloosa mu ngeri ennungi, kola kino, akufaako, akulaga eddagala, ate otonaaba mwetango. Mpozzi ng'omuloota olaba akuyita akutwala agamba jangu tugende, gezaako okumwewala omweggyeko kirizanga ne mu kirooto. Addako, Nancy Oganda ogamba nti waloota nga waliwo omusajja akukwana n'amala n'akuwa ssente naye nga tayagala bantu bamulabe ate olwamala n'akuwa ebisumuluzo by'emmotoka ye. Munnange Nancy, omuntu okuwa ssente mu kirooto kaba kabonero ka kuddamuko mabega oba ka butafuna ssente oba ka bwavu. Ate eky'okuwa ebisumuluzo mu kirooto kitegeeza ojja kuba oddamu n'obbuluka oba by'okola ne bikutambulira bulungi. Addako, Nabona Joanita ogamba nti waloota ex-boyfriend wo ng'akwetondera ng'ate mukazi we gw'alina kati ng'ali mu ddwaliro ku kitanda ng'abasawo bagamba nti ssente tezimala wadde nga zaaliwo. Munnange Nabona, ex-boyfriend wo akulowoozaako nnyo okusinga ne mukyala we gw'alina, kubanga laba mukyala we ali ku kitanda abasawo bagamba ssente tezimala ate ye mu kifo ky'okufaayo eri mukyala we ali ku kitanda ali mu kwetondera gwe. Kitegeeza alowooza ku gwe neerabira n'okufa obulungi ku mukyala we. Addako, Asimwe Tracy obuuza nti okuloota ng'oli mu periods kiba kitegeeza ki? Ekirooto kye kitegeeza oba oli kumpi zigendamu oba ng'ozirimu oba oluusi wandiba nga weeraliikirira nti oli lubuto. Byebyo ebirooto basupadiya bange. Byebyo ebirooto bya leero. Tujja kuddamu mu part eddako. Mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange Manya Bino Musawo Mase, ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Daily Motion Musawo Mase, ne ku TikTok Manya Bino Musawo Mase. Mbaagala nnyo. Mukama Katonda abankumire, abampere omukisa. I salute you. Your blessing. Take care of yourself.